nti omusango singa Besigye gumukka mu V n'Obedi Lutale bagenda kalabba. Olunaku lwa leero ng'ennaku z'omwezi 8 Oktoba omwaka 2025 lubadde lunaku olumu ku ezo eziba zirindiriddwa buli lunaku oluba lutuuseewo oluba lwalangirirwa nti Dr. Kizza Besigye ate era wamu ne munne bwe bavunaanwa omukulu Haji Obedi Lutale Kamulegeya lubadde lunaku olulindiriddwa bano okuba nti balabika mu maaso g'omulamuzi nate era nga bwe kibadde wali mu High Court oba kooti enkulu. Bano babadde bakomezeddwawo era okuddamu okubanga bawulira ebyo ebinaasalwawo kooti oba ezimu ku court hearings ez'enjawulo ku musango ogw'okulya mu nsi olukwe. Wabula olunaku olwali lubadde lunaku lwa njawulo. Ojja kujjukira nti Dr. Kizza Besigye gye buvuddeko bwe yajja yasaba okwogera wabula omulamuzi yamugaana era n'atamuwa mukisa kugenda maaso nakuba nti ye expressinga n'okwogera ddala biki ebyo ebyali bimuluma. Olunaku olwaleero oluvannyuma lwa byonna ebibaddewo okuva ku lunaku olwo Dr. Kizza Besigye akkiriziddwa okwogera era ebigambo by'ayogedde bibadde bikaawanga omususa bino ng'abyogedde abiwandira obanga abiweereza omulamuzi ali mu musango gwabwe. Let us have Dr. Kizza Besigye here. We considered that your treatment of our application either showed, we considered that either you are grossly incompetent, you could not read what was filed before you, or at least biased. Both of which we consider the very serious matters as we run to court. Everybody looks at court as a temple of justice. Bino bibadde bigambo bya Dr. Kizza Besigye nga nnyonnyola nti abantu baddukira nnyo mu kooti olw'ensonga bagirabanga akatuuti ak'amazima n'obwenkanya wabula bagamba nti bwe kituuse ku bo ne bwe beetegereza omusango engeri gye gutambula ne guvuga gudda kirabika nga kooti naye ate yenyigira wakati mu bo obutafuna bwenkanya. Bino obwedda abyogera direct
mu maaso g'omulamuzi. Let us have this piece also. We were compelled to file a complaint against you with the Uganda Judicial Service Commission. And if you have not received the notification of that complaint by the Judicial Service Commission, as they are required, no, Dr. Kizza Besigye abadde ayongera okukikkaatiriza lunye nti omulamuzi Justice Emmanuel Baguma ddala tagwanidde kubeera mu musango gwabwe. Okusinziira ku Dr. Kizza Besigye ng'agamba nti beecomplaininga n'ocomplaining oba baateekamu dda okusaba kwabwe nga beemulugunya ku mulamuzi ono eri akakiiko ka Judicial Service Commission, wabula beebuuza oba ddala okusaba kwabwe okukyusa omulamuzi ono ave mu musango gwabwe kwafunibwa oba tekwafunibwa. Mukadeke kamu nga bamusaba n'omusaba mu maaso gaabwe. Era Dr. Kizza Besigye ayogedde direct maaso g'omulamuzi nti naye ssebo tukimanyi bulungi nti toli competent oba omusango gukwata mu mbeera ey'okubanga gwatulinako ekiruyi. Twasaba dda otuviire ove mu musango gwaffe naye ekintu okeesibyemu. Bino bibadde bigambo bya Dr. Besigye mu maaso g'omulamuzi. Soka olize wano. you have set aside today here our second bail application today. This was the application we made in April this year. Whether in those circumstances you consider that it is still prudent my lord, Oyo ye Dr. Kizza Besigye ng'alaga obutali bumativu mu maaso g'omulamuzi yennyini ali mu musango gwabwe omulamuzi Emmanuel Baguma. Dr. Kizza Besigye okujja okukola okwemulugunya kwe olunaku olwaleero gubadde mulundi guba gwa kusatu olw'ensonga yasooka kwemulugunya ng'ayita mu balooya be n'awulira nti lyandibange eddoboozi lye teryatuuka nga basinga kwemulugunya ku mulamuzi ono. Dr. Kizza Besigye teyakoma awo, yawandiika ebbankaluuwa era ebbaluwa eno yagiwandiika ng'eriko ennaku z'omwezi 2 Oktoba. Yagiwandiika okuva mu kkomera eriko Luzira Upper Prison 2 October 2025 ng'agiweereza Justice Emmanuel Baguma. Ebbaluwa yagiwandiika agiweereza omulamuzi ono yennyini, Criminal Division, High Court, Uganda High Court. Okusinziira ku bbaluwa eno, directions issued on 1st October 2025 in CS case number. I am accused number 3 in the above case.
I expressed my intention to raise matters of concern when I appeared before together with other accused persons on 1st October 2025. First, you outrightly declined my request on the ground that I am represented by lawyers. Following a spirited engagement between you and our lawyers, you approved my request on condition that I write my concern and file that in court by 3rd October and that you offer your response on 8th October 2025. Following your order, my lawyer, who wanted upon my instruction to seek from you the law under which I could not directly address court about my concerns, was not given the opportunity. Nemukusomera ebbaluwa ya dokita wadde yawandiikiddwa mu lukono nga omanyi nti musajja musawo. Being a person accused of an offense, I find it strange and oppressive if I cannot raise a concern directly in open court. Each time a written submission of the concern has to be made and time fixed for your response, the case may never be concluded. Meanwhile, I remain confined in prison. Be that as it may, prior to raising my concerns in writing, I request you to point me to the provisions of the law that bar an accused person from raising concerns in court touching their trial during any audience with the judge in the presence of their lawyers. Following your response, I will take into consideration that law to guide me in raising my concerns. Yours sincerely, natekako mukono Kizza Besigye. So ebbaluwa eno Dr. Kizza Besigye yagiwandiikira omulamuzi ono yennyini gwayimiridde mu maaso ge olwaleero, Justice Emmanuel Baguma. Omanyi omulamuzi yamugamba nti amuwandiikira ebbaluwa emusaba asobole okujja lwe banaddamu mu kkooti asobole okumuwa olukisa okwogera. Kati Dr. Kizza Besigye yagiwandiika nga bbiri era neewutwalibwa ew'omulamuzi. Kati omulamuzi leero amukkiriza okwogera. Kati wamukkiriza okwogera bwe obusago dokita bwawanze olwaleero nga mugamba nti naye musajja gw'omulamuzi togwanidde kubeera mu musango gwaffe, olimu kyekubiira mungi, ebintu obikola mu ngeri etagwanidde. Nedda. Kati Dr. Kizza Besigye leero ayogedde, wabula omulamuzi yamuteekako akalipo baakakwakkulizo kali bwe kati nti buli waanaayagala ng'okwogera mu kkooti, dokita alina kuwandiikiranga omulamuzi ono ebbaluwa, then omulamuzi n'amukkiriza mu lutuulo olwa kkooti oluddako asobole okuba ng'ayogera. In fact, olunaku lwe bagana Dr. Kizza Besigye okwogera mu kkooti, Lukwago yali obuwuka ne sekulya yenna. Senior Counsel kyadde abannyonnyola wano tewaliyo tteeka nalimu mu nsi yonna erigamba nti omuntu yenna olw'okubanga alina balooya tawanikenga mukono mu kkooti n'abaako ensonga ye butereevu gy'annyonnyola kkooti emunyigiriza. Ekyo tekiriiyo. So Justice Baguma kyakoze talina tteeka nalimu lyasayitinzi nti liirino erigamba nti Dr. Besigye nga musibe talina right eyogera nti omuntu emimwa giba misibe olw'okuba olina balooya. Ekyo kyakoze kityoboola ssemateeka ennyingo eya 28 the right to fair hearing ne ennyingo eya 44 egamba nti the right to fair hearing is non-derogable. Eryo omuntu alina kuwulirizibwa. Kyova olaba Mugabe mbagamba nti bw'okomparinga Freeman Mugabe ne Baguma owa Freeman Mugabe owa General Court Martial ne Baguma, at least Freeman yawulirizaako ku Besigye butereevu. So Elias Lukwago yayongera okulaga obutali bumativu eriyo omulamuzi ono ali mu musango guno Justice Emmanuel Baguma, era nga Lukwago yagamba nti yeewuunya engeri omulamuzi amazima gy'akuttemu omusango olw'ensonga wano abanga azannyira mu bulamu bwa Dr. Kizza Besigye wamu
n'omukulu gwe bamukwata naye Haji Obied Lutale olw'ensonga nti singa ebintu binaakwatibwa mu ngeri embi ennyo kyandiviirako n'obulamu bwa Dr. Kizza Besigye dugenderamu olw'ensonga nti omusango guno we gukukka mu vi osindikibwa ku kalabba. Obwenkanya luno lutalo lwa bwenkanya kyemuteekeddwa okumanya nti omusango singa Besigye gumukka mu vi n'Obied Lutale bagenda kalabba baguma byazanyiramu wano right to life eri sacrosanct toyinza kumala gagizanyira mu bwoti n'ogizanyira mu bwoti onoga nti gwe genda wandiike kola bwoti ne bwoti ne bwoti so ebyo tugenda bikolako tukome wano nga 8 nnaku z'omwezi 8 ezaali zoogerebwako omukulu Erias Lukwago zeze zibadde olwaleero era nga Dr. Kizza Besigye bakirakkiriziddwa okwogera kati olunaku olwaleero bano bongezeddwayo omusango gwakuddamu okuwulirwa era kooti yakuddamu okutuula ng'ennaku z'omwezi 15 Okitoba ebyaleero nga 8 biwedde kati baddiziddwayo ku meere. Byebyo olunaku olwaleero Dr. Kizza Besigye akubye Emeeza kati ebigambo biri byabadde mu lulimi lufuutifuuti ngezezaako okubanga mbimenyaamenyamuko atusooke tuyitemu ku bigambo bya Dr. Kizza Besigye byayogeddeko n'ensonga ezimu zaawaddeyo mu maaso g'omulamuzi n'obusungu obungi bwabadde nabwo we bubadde buva olunaku olwaleero so babadde bawuliriza omusango guno ogwa Dr. Kizza Besigye okulya mu nsi olukwe wamu ne munywanyi we Haji Obied Lutale era ng'omulamuzi baguma akkiriza dokita okwogera bino bye bimu ku nsonga dokita zaawaddeyo ekisookerako ddala Dr. Kizza Besigye asoose kwogera ku nsonga y'okuba nti bali mu kooti agamba nti baali bagenze kukyala ne bakwatibwa abantu abeeyita abapoliisi y'e Kenya bateekebwa mu mmotoka eyavuga era ng'okuyimirira mu kwayo kwali kunywa mafuta baabo malaba okuddamu okwejjuukiriza nga bali Makindye mu barracks mukadde ke kamu agamba nti enkwatibwa na buli kimu engeri gye kyakolebwamu kyali kya bumenyi bw'amateeka tuuto okuva Nairobi paka mu kooti y'amagye era mukadde ke kamu Dr. Kizza Besigye ayogedde ku ky'okubeera nti baali mu nkomyo mu bumenyi bw'amateeka olw'ensonga nti remand warrant yaabwe yali yaggwaako oluvannyuma lwa kooti ensukkulumu oba Supreme Court okumenyawo ebiragiro bya kooti y'amagye naye agamba nti ekisinga okumwewuunyisa kye ky'okuba nti baasigala babasibye mukadde ke kamu Dr. Kizza Besigye ayogera ku nsonga y'okubanga nakawa kooti oba kooti ye nakawa ng'ennaku z'omwezi 29 Mayi 2025 yalagira batwalibwe ku International Crime Division eya High Court ate nga essaawa zino engeri we baba presentinga
si weewo ewaalagirwa oba okitegeera. Era agamba nti balabika bali mu kkooti nkyamu. Era agamba nti eno ye yandiba ensonga lwaki omusango gwabwe guddiridde nnyo essaawa zino. Era agamba nti nga tewannakolebwa waranti kubaleeta ku musango guno gwe baliko essaawa zino. Baali balabiseko mu maaso g'omulamuzi y'omu ku application eya mandatory bail. Oba mujjukira bulungi bail eyo eteekebwa mu ssemateeka ebeera erina okuba nga eweebwa omuntu singa ennaku za rimandi ziba zisusse nga tafuna hearing. Naye beemulugunya nti ate omulamuzi y'omu gwe baayimirira mu maaso ge. Era nga omulamuzi bwe yali nga ayogera ne bano banga akola ensalawo ye, yagamba yali tamanyi ku misango egyasooka egyali mu kkooti ey'amagye. Era nga ye omulamuzi yalaga nti emisango gye yali amanyiko gy'egya kkooti ey'ennakawa. Kati Dr. Kizza Besigye agamba nti bino byonna bw'abitunulamu bibuzaabuza era bimulumiza omutwe ne ssekulumya yenna. Wabula agamba nti empapula ze baafayiringa zaaliko na buli kimu ekyava mu kkooti y'amagye nga basaba mandatory bail ne details zonna n'enkwata gye baabakwata na buli kimu. Kati yeewuunya okuba nti omulamuzi y'omu ono yalaga nti ye byonna tabimanyiko ate nga ku fayiro baabiteekako. So ezo ze zimu ku nsonga ye zaabadde awaayo n'okuba nti alaga okwemulugunya kwe nga Dr. Kizza Besigye. So bakudda ennaku z'omwezi mukwano gwange leero tubadde ku nnaku z'omwezi 8 bakudda ng'ennaku z'omwezi 15. Honey Bites be bamu ku batuteekamu omusimbi ku YouTube channel eno eyagaliwo mukwano gwange. At the same time tulina banaffe aba Alson Painters UG nabo omulimu gwe bakola gwa kusiiga langi ku noti 7 noti 5 1936 osobola okuba nti obakoonako. In fact ne woba toli mu ggwanga ka WhatsApp message tekasobola kuba nti kabakola bubi baba bajja kutuukawo ku site yo ensonga zitambule nga bwe zirina okuba nga zitambula. Abasiddi omusunsuzi lyerinnya eryange. At the same time yeddoboozi erituula emabega w'omuzindalo each and every day kubeera nti likutuusako information mu butuufu bwayo nga sigaseemu yadde okutoolamu ekintu kyonna kyonna. So kyolina okuba nga okola mukwano gwange kyakuba nti osubscribinga ku mukutu guno, at the same time likinga video, sharinga, commentinga na ki kyolowooza. Thank you.